Enaku somwezi zaali bbiri omwezi gwali gwa January omwaka 2010. Obubaka buno bwakubikkulirwa era nga bwabuulirwa ow'oluganda Musoke Yokaana mu maka g'Entebbe nga bwatandika ku ssaawa nga 3:00 ez'ekiro ne buggwa ssaawa nga 7:00 ez'ekiro. Obubaka buno bwayogera ne bulaga kiki amaanyi ga Setaani oba obuyinza Papa mwafugira bwavaawa oba obuyinza ensolo mwefugira bwavaawa nti era ne Katonda omugenyi Kabaka ono gwali saamu ekitiibwa oba gwali yeefunira y'ani. Kale ekigambo ebyo byonna kyabibikkulwa ne kyongera okutegeeza nti abantu bonna abayimuka ebiseera ebisinga nga beeraga nti baweereza ba Katonda si buli ayimuka nti aba ayimuse mu buyinza ne mu maanyi ga Katonda nti naye ensi weeraba ekyo nti wabaayo ayimuse ng'ayefaananyiriza ng'omuweereza ne bakuba mu ngalo naye nga si buli ayimuka nti ali mu maanyi n'obuyinza bwa Katonda. Obubaka obwo bwatandika we buti. Okunamu amakulu ga mirundi ebiri. Oli ayinza okuba nga yabadde atambula n'ayimirira alowooza. Oba kiyinza okutegeeza nti omwami oyo ability to think eye yakoma takyalowooza. Takyalowooza. Nga bw'ogamba nti gundi amaaso gaziba kati takyalaba. So ng'edda yalinga ng'alaba. Amatu gaziba kati tegakyawulira. Sentence ga he stopped to think. That is intransitive. So did he. Naye singa agamba nti he cried. Eyo eri transitive. Praise agamba he cried what? Era bakaaba mazima. Cried tears. He cried. Naye kaagati naye sentence eno bw'oba ogisoma waggulu. Agenda n'agamba nti kati oyinza okufunamu amakulu ng'alaga nti si mbuyinza bwa Kabaka omu. Kaakati ate wansi waliwo kyayogera. Kireko wansi olabe. Onyirwa 23. Ne mu kiseera eky'enkomerero mugoberere mu by'oluzungu. Ne mu kiseera eky'enkomerero eky'obwakabaka eky'obwakabaka bwabwe. Abo abana. Aboonoonyi nga batuukiridde. Kabaka ow'amaaso amakambwe era ategeera ebigambo eby'ekyama aliyimirira. N'obuyinza bwe buli babungi naye si lwa buyinza bwe ye. Somo 24 mu Luzungu. And his power shall be mighty, but not by his own power. Mm-hmm. And he shall destroy wonderfully, and shall prosper and practice, and shall destroy the mighty and the holy people. Damo somo 24 katuna. And his power shall be mighty, but not by his own power. N'obuyinza bwe buliba bungi naye si lwa buyinza bwe ye. Kakati olwo naye agenda kukozesa obuyinza bungi naye si buyinza bwe ye. Bugenda kubeera buyinza bwange. Kakati ono tagenda kukola lwa buyinza bwe ye. Naye waliwo nannyini buyinza, obuyinza bwagenda okukozesa alina gy'agenda okukola okubujja. Obuyinza bwagenda okukozesa waliwo gy'agenda okubujja. Owulidde? Sentensi eno tujja kudda ekwatagana ne Bathessalonika ekyokubiri. Ngendeko Bathessalonika ekyokubiri. Esura 2. Nsoma. Era ne gaagana ekirobera mukimanyi alyoka abikuke mu ntuuko ze. Kubanga ne gaagana ekyama eky'obujeemu bwe kiri kikola wabula kyokka aziza kaakano okutuusa lwaligibwawo. Olw'omunaana awo omujeemi oli n'alyoka abikuka Mukama waffe Yesu gw'alitta n'omukka ogw'omukama wake era gwalizikiriza n'okulabisibwa kw'okujja kwe. Olw'omwenda naye okujja kw'oyo kuli mu kukole kwa Setaani n'amaanyi gonna n'obubonero n'ebyamagero eby'obulimba
n'okukyamya kwonna okutali kwa butuukirivu eri abababula kubanga tebakkiriza kwagala mazima balyoke balokoke olunyi lwa mwenda naye okujja kw'oyo kuli mu kukola kwa Satani n'amaanyi gonna n'obubonero n'ebyamagero ebyobulimba n'okukyamya kwonna okutali kwa butuukirivu eri abababula so mu lulimi olw'omwenda mu luzungu tuwulira kwagala Even he who's coming after the working of Satan with all power and signs and lying wonders. Okujja kwe ajja wayayitibwa omuntu w'okwonoona. Okujja ajja naye okujja kwe kuli mu buyinza bwa Satani n'ebyamagero eby'obulimba. N'okukyamya kwonna okukola nga bya Setaani owulidde wansolo naye bwe yasituka yasitukira mu maanyi singa tunaasoma mu Bayibuli nga tugenda tutegeeza ebigambo yasitukira mu maanyi naye ng'omuntu atategeera Katonda alowooza nti Mukama asitudde omuntu alowooza nti Mukama yasitudde omuti omuweereza ekyo kyebaddengawo mu mirembe gyonna ekyo kibaddengawo mu mirembe gyonna abasajja ab'oluganda ni mulondi oyo ow'ekitalo bwe yayimirira n'akola ebintu eby'amaanyi mazima genyirinyiri byawugula abantu ne bagamba nti ono ye muyizi ow'amaanyi mu maaso ga Mukama naye nga teyayimirira mu maanyi ge ye newakubadde mu buyinza bwye naye kaakati oba obuyinza bwe tubamusobesa kukola ekyo newakubadde amaanyi ge kati obuyinza yabujja wa ate nga si buyinza bw'oyo ali waggulu ennyo nti bwe bukolera mu ye Nimurodi yayimirira mu maanyi ga Satani eyabakubiriza okuzimba omunaala pulaani A bwe yafa pulaani B neekola ki neegenda mu maaso naye abantu olwokuba baayita bamanyiridde nga tebannalaba ebikolo bya Satani byakubeeyoleka omulembe ogubaddemu ebintu eby'engeri eyo ogubaddemu bakeini gwonna gusaanyiziddwawo amataba gaali gagusaanyizaawo wulize nga gugeeze bonna abasigaddewo bano abatunuulira abaawona bano be mwalaba zadde tukuvu bazzukulu ba Nuuwa abaana ba Nuuwa abatukuvu Katonda bye yakaliza bokka mu ki mu mataba nti naye ennyumba ya Nuuwa n'ekola ki n'ewala olw'obutukuvu bwa naye Nuuwa yali mutuukirivu mirembe gyeye era ennyumba ye n'esaliza ensi yonna omusango n'ekikwewuunyisa mu zadde lya Nuuwa lyennyini mu mutabani waayitibwa Kaamu mwemuvudde omuzzukulu Kuusi Kuusi ndowooza yazaala ani yazaala Banimuloodi sawuli naye olw'okuba nga abantu bonna kakati kiringanga mu bwe nateera enkya nembazaala bantu kisisirangakanga mukinekin naye muyinza okwesiŋgana nga mu maaso gye mugenda mukula mumwe ne mubaamu abaluku mumwe ne mubaamu omusaati omutundu kintu yakijja nekyombaditi abantu bamubagula buguza ebintu abantu bamubagenda ne bakyama ne basanga abaduramu tebakyama okugenda okumulaba ng'akyama yagenda ekijja baali baana ba Samwiri eyalaba omukono gwa Mukama ng'akyali mulenzi bulenzi neyeraba empiso zaabwe nti bonna bali embuzi ne bali ensonga nga bali korapti okuyita mu kipimo n'obaguza baakiyiga kuva gwayo Samwiri yabatendeka bwatyo obubi busenga mu bantu ng'omuntu bw'anava ejjinzi najja asinga ku kyalo n'obubi bububa awantu n'obujja busenga mu era ky'okola Mukama waffe bw'abanga ayogera akyewuunya ku Setaani n'agamba kukola ng'okuti era nakukola mayinja ag'omulira ag'ekitalo ng'oyakomyaza ng'otutu kisa obutali butuukirivu olwalabika nikwo obutali butuukirivu bwava humanifestedi ekyo n'ekyamba kya Setaani yenyini naye Mukama olw'okubanga yina nyini kumanya tugalaga nti ntegeke ekyakutabula kiri kimu kyakuleetera okusootiibwa weegulumiza olw'obulungi ekyo kye kyakusootinza kyokka ebintu n'obukola bubi twali ku nasaloti abaleeta zi rediyo okuva e Japan baatukula kontaina ebimubidala ebimubireko kati batuwako zi rediyo zimu tuzifundeka naye waaliwo rediyo nga tugitumbula tuti nekuba endongo n'oyongera volumu nga teggwayo nenemukusiregerera ennyo
Kwa gamba voli umweli kebate guayo Radio Ikiti Mix Yaringe inapini osiba kwa external chi Speakers zili Zozi bazaa maanyo ya vote ginene kazi Voli umwe na jyotumula ya yukubi ya disco Voli umwe na jyotumula Bili mjisole Na hiki na yajayo jineje domestic kijino Chante kakua nukuli na kumaulili Nga tegeka nga kutumula kutusa Eju jaba luka ugalusi Ye kya yongera kutuwa na maso Yongera kunyola yoye yongera Yeah, Kuliye kutange chwa watu nga ya kutiba mamu ya kutu chwa watu chwa mamu ya kutu chwa watu chwa watu chani ukabiyo uzi na gama na umu ndu wa iti na mkundi na kwa mka mafu yo asima kumichoge de kurangi ne apo mamu ya kemu higo utasuka nga kubia wangi mgedele kitu yo kuhizo kujiti zida kuhizo kujiti zida nore chobu kati Muna kibundi haiti, elamba gamba gulitia avurugana. Kechipi kuna kuchipi itachipuke kibi. Muurusi nikaya na kuhuyonje, nikaya na kuhuyonje wa watu. Kuhuyonje wa mwurugi ni. Ni kuhuyonje wa mwiti ize nyo mutabila kwa limiti. Na mbule ganga tekiniksi. Kuhuyonje wa mwurugi ni. Kuhuyonje wa mwurugi ni. Ya matumata ya uu. Kama mtuwa wa tudewe batu nore tebe gano wa kuhira kubigira. Kere leo. Kuhuyonje wa mwurugi ni. Kuhuyonje wa mwurugi Lalu lagi mana bisa kami simbol lain, simbol suruh mahu, pada tu ni dia yang boleh tapa film dia nak faham kau apa? Apa? Tetapi dia nak faham. Abang tu nak bukan nak suka awak bersenyap pun, nak? Bagi nama lu bersenyap mana? So some people don't brush their teeth. I can't believe in. Was I there? No, I cannot. Ini ni abang kan nasib. No, I can't believe in you are water. I don't think. Was I there? Jino teka yao na soko. Musini. Afu masini ya lai. Nasi nasi. Afu tu wapa mutozi. Unuwa kebele yao uvina. Mwibali munanga abantu. Ungateba kalu. Yatabu mtu wapa mkalu. Mwumutu ya kebele abantu wapa mkalu sebu. Haringe dhibi. Kati kwa nama kituwa lewa. Ya kati wame urundi mwe yopikana. Kati abantu. Baba deo gama tu ni mlozi boyarabika nga muziku wanua nebo la banga waga hati mizi umuguwama ni maso banga kubanga chibagina kukusa wala wa mnuga ya nua wantua wala kuja mbukuku kukiri ila bali wa manicha hapa tuku yori hili hapa tuku wezi chikatu lechi tuku cha ingila mwuna wono umuguwe ya ingila mwuna wono subama ni na amu kwa sase vitu vitali ya Nete wawu ya kubwa azama temulinya liyamu kapu. Menga abalina kubu yini. Musasurongu soli. Mungzingiro uluhi. Mungkole vichi. Na hati hindi kaba sajewega. Sajewega ini vitaru. Yuwe unyaba sajewega ingiri yaba gondi. Yabra ganti baku kwake ni baku kwake. Mungusibili baku siwa. Uli. Habageza kuku yete jali wage nukura mungusaji abalaa yenga abasi. Yuwa gamba eh. Gai sasa. Aina amani, aina uyeza. Nagoda kaba kitegirata, aina uyeza kubo. Kule mutuna kaka. Kwa kwa kumuwa na kwa mizu wa amani, mato wa mba. Nenge za chikufu. Kwa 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 kwa. Hakana anayogira kukaba kwa amani sana kwa. Yami umeyagendo kudidira muna angona. Kina ya yeze nkwe. Haliba kagezi mnyo. Haliba manimuli jitu chona. Haliba na uyeza kwa. Elari kwa hivyo. Na ya gami mchimu ya zabuji. Kauli. Menegea uwe. The four horns that came up when the first horn was broken represent the four kingdoms into which the nation will be divided and which will not be as strong as the first kingdom. Angeche mbade na lamu. Thank you. Chubu,
tubugena n'otunulira history gabu yali era banafu abaani bapocerami ba gundi Selucid nga bwe bayimirira kubanga jeno gwe bayitanga Selucid yatwala Perugamo bapocerami n'atwala Egypt kabulijo ate newabirawo yatwala obwakabaka bunyini bwekiyiso bwabo obwakabaka Filipo bwe yafuganga Macedonia ono omulenzi gyazaalibwa ate newabawo neyatwala obwe Mesopotamia kabulijo ekiwali kye Mesopotamia bonna baali bajeno bebatwala naye kakati agamba nti tetumenkana maanyi ag'olubiri Wow. Katika yari mguwa guangaba roma. Hei. Yari mutaji atani miru alenda azito. Si yari na kutela vyevi. Yevu ya furu mago ya gende misi yokusabara. Nga oru wa msaji omuro guwa msamizo weri nye ya vera mamulibio. Uli. Ya wabu gama chogi ya alaba manibu kitu chone chone chafa gama kita minene uu zensonge. Kuwanga bantu bandi banga anda. Chinto siri mwana waji. Uwa kabaka wakabaka choka meze di mwana wabalibari. Kaba yonana. Na jamu tuka kwa umrugo weribi. Na mungu zanti. Mwama ba nga amba. Chinto sili mwana wakabaka. Mwana wabarubada. Mwabarubada weba andara. Eche jitufu wama. Nori kwa ya kwata mtazi. Ya kwa kwa. Nga gati ya. Mwana wabarubada. Ya tabula. Chafazi misi. Na dae Mesopotamia. Kwa kuke Mesopotamia. Na legila ba mzingi le temu. Atuomu mtebe. Nga wame sinza bisinza angati. I'm seeing a girl. Kasi na kuro mungu na msini. Kumusu jaje guwaba ni kumusu wata na miaka kwa kumwebio. Nafu. Ba impra wa Roma kwa vati kandi kila na mungu batu zana wa katoli. Na yati Roma ya hii. Kwa na vya vyo na. Ya mtika. Ya sikila vyo na. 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 Na ye obuyinza abuganda namba za mbanga mukitiki mukitiki ndo bunyi obuyinza bwakole mune musaje watu ali kizana kali kali manje acha kamanje zibiki te anyumi wa kutia tuwe ko murubiri mwaka baka kwa kitabu kitu nokoli ya tura une bamutsi ne batandu ko kumwe kitibwa ko mulange yabudu kamu obwe Macedonia na Afrikaeri uno kakate Mesopotamia ya jatu muzitereje byo bamutsi Sayari, ya Macedonia yako laki, javu. Hira yari ya kashiteka kabina wansatu ulevi, zimuvugi na bajile batia kwa. Ya vila nganga arwani. Ya yagaru kufana gana konga yeko. Kufana na yeko mnonya watu hizde mbili mga tomulama. Akira achana wika kasale kumukono. Na vugi na mbalasi ya nakiri. Akize kuhiga nyumba yaka. Paka kutisani yao. Mbwaji maliza ki mnonya za baba yae. Awana wala hii ya naba kwa. Watu baka vya maru kurongo teki ntito nechema elalu ya tura kuntebe na aga matati alina mlima asai ni mentiziwe deku ya gula mayele kusiza kufuwe vike yu mpunga kaka ya na kukata mungu kubanga kakati yeko ya le mungu nizuwa chumutama yu kweba chala minagu ya jiru ya huli kwa kudagani bajibulia na usale, bajibulia na kitara, bajibulia na miko, bajibulia na mainja. Gokubia ya kitegira tika tonda akuba. Na amuwe chitibu. Katika dada wa katonde chitibu. Neka mkofu. Njini kwenye chukumani. Nene yeke vyo kubo usale vya kwa hawa. Echiti ya kwa. Nene Dawudi ya limu sajwa mbulizu wejire. Nabe cho mbulizu wejire ya koma uka waka wazi. Bamgame tibuwa mwenye nye aisa hile vyo kubwa na viveko. Kula kutuzi bale mokupu. Kwa ya vera aiza ndi soda.
naba abali kula obubi nabo abali kula obubi ngabali kenda gana riba chame chame nukwebonza na yaba tamani katonda webali bana amani bali kule obubi naba abali na magezi mkwati bali igiza bali na yeshitara nungu hilo ukutiba nungu nyagigwa bili guise na kumungi awo bali kwa bali berwa nukubelu kukono na yaba anji abali ebgatta nabo lokwegonza n'abamu ku abo abalina amagezi baligwa okubawonya n'okubalongoosa n'okubatukuza okutuusa ku kiseera eky'enkomeero kubanga kyekiseera ekyalagirwa ekitannatuuka ne kabaka alikola nga bw'ayagala era alyegulumiza alyekuza okusinga katonda yenna era alyogera ebyekitalo ku katonda w'abakatonda era aliraba omukisa okutuusa obusungu ne bulituukirira kubanga ebyateesebwa birikolebwa totalirowooza bakatonda baabajjajjaabe newakubadde abakazi kye baagala totalirowooza katonda yenna kubanga alyekuza okusinga bonna naye mu kifo kye aliwa ekitiibwa katonda w'ebigo era katonda bajjajjaabe bwe bataamanya alimu ekitiibwa ne zaabu n'effeeza n'amayinja g'omuwendo mungi n'ebintu ebisanyusa era aliyinza ebigo eby'amaanyi amaanyi katonda omugenyi ng'amuyamba buli alimukkiriza alimwongerako ekitiibwa era alibawo okufuga bangi era aligaba ensi olw'omuwendo era aliyinza ebigo eby'amaanyi amaanyi katonda omugenyi ng'amuyamba owulire alina katonda owuwe ye agambye nti ne kabaka alikola nga bw'alyagala era alyegulumiza alyekuza okusinga katonda yenna owulire talisaamu katonda yenna mulala ki kitiibwa ye yennyini nnyini y'alyekuza n'abeera katonda mu kifo ky'abakatonda bali bonna era alyogera ebyekitalo ku katonda w'abakatonda katonda w'abakatonda oyo katonda omuyiza ebintu byonna alimwogerako ebigambo bingi eby'okumuvoola ayogera ebintu bingi ate kakaliomuwulidde zaabasumba bwavudde n'agamba nti ono papa yawandiikibwa munagani mukitabo kya nabbi Isaaya essula ya 22 yakwata ebisumuluzo oyo yalamula simanyi mu Yerusaalemi oyo gwaggalawo tewali aggulawo simanyi ye papa yayogerwako owulidde talisaamu wadde katonda waaba katonda oyagamba za Lord of Lords oba Lord of Lords oye mukama omuyiza ebintu byonna otagenda kumulowooza nga ki ate ekyewuunyisa owulidde muluumi owulidde ago ge mawanga gaabwe ge bakola ki ge bavaawo bavaawo luumi yamani ali baaba ono yavuddemu Argentina naye agambye eyo yonayona mu mawanga gyava okujja okutuula ku abayina eggwanga lyavuddemu era nga eggwanga eriina bakatonda baali abo bandibadde bajjajjaabe naye tagenda kubassaamu kitiibwa ono yetagenda kussaamu kitiibwa kankubuulire ebyo tagenda kubitunuulira nnyo naye ye alibeera ne katonda w'omugenyi katonda omuggya ebiikoni You will have a new God, a foreign God, a new one. So we are fine if you are a cover. The move and the Muka from that is what we are. Kabamba. By another Mars, by another Juno, by another Jupiter, by another Banya, who will but you band in your never knock and in a rabbi no, by the Aphrodite. Oyo naye alina ebitundu bye bibiri mukazi musajja bwatyo ba Apollo baani abo bonna bonna bazeewu owulira ebandibadde nabo ba Atemi ba Diana eyali katonda omukazi wa byonaani gwe batunuuliddeyo abo naye waayingirawo biikira malira baddira biikira balya baddira nnyina mukama waffe bo ne bamusinzanga katonda tebalimba abantu nti oyo gyetwogerako owuli naye oli n'atwala linnya eyo olo n'atwala linnya eyo
oyo wa amaani. Lwaki oyo gwasinza wa amaani? Ka nkubuulire se, oyo Setaani yennyini Lucifer ng'ayambadde sikaati. Oyo ye Lucifer yennyini ng'atutte ekifaananyi ky'omuntu omukazi. Kubanga baanoonya, baali tebasobola kugamba nti ye Kristo. Kubanga bw'abeera Kristo ze, oyo y'asinzibwa. Ekiba kibategeeza okusinza Mukama waffe butereevu. Era ogusi musango ogakola ekyo. Ate ng'ekigambo ekyo tayinza kukikola. Kasita mafe bayisaawo ne batwala nnyina. Bakitwala. Balyoke bawujjisa abantu. Tebaali naye omukazi oyo yali mutukuvu naki. Naye oyo Setaani ng'ayambadde sikaati. Kitegeeza ki? Ye agenda kukolagana ne Setaani butereevu. Tagenda kusanga katoli balwali badala na tagenda kubasanga kiti. Ye adiinga na boss ye butereevu. Aliye tumbira ukatundu uwe. Ye alina uwe gwagenda ufuna. Kitya kitegeeza kukolagana butereevu ne boss. Banoona bonna badayana. Ba Atemi abo basigire bazeewo. Basigire ba Osiri. Basigire ba Saibere baani abo buli. Abo basigire ba Nimrodi ninasi. Naye oli. Okuva edda n'edda mu Roma tebasinzaako Katonda ayitibwa Biikira Maria. Tabangayo era ono kyavuddamu kitwa nti Katonda omugenyi era Omuzungu akozesa ki? Akozesa foreign. Era nti foreign is imported from Nakani, from Israel. Alinga ngago baako erinnya baali importinga mu Israel. Naye ng'ekiri munda kyennyini. Ono n'ajja ng'ava mu bunnya obutakole. Ensolo gy'olabye yaliwo era teriiwo. Naye egenda kubaayo, egenda kubaawo. Egenda kubaawo nate ng'evudde mu bunnya obuki obutakoma. Naye bwe mugira bange evudde mu bunnya obutakoma ng'olwo egenda wa mu kubula. Ng'etwala olugendo lwalo lukitwala mu Geyene yakana omulyona ekibiri. Kakati ye ebyekkira ye. Ekigambo ekyo lwaki kituufu? Kubanga Eriya nange yalwanagana na Pulayaayi. Okimanyi? Nati ne Asera mukazi we. Yalwana ne Bayali nani ne Asera. Abo b'amasaza. Owulize. Bayali ne Asera bakatonda b'Abakanani. Owulize. Naye Ekuro si katonda w'Abasidoni. Kakati nga Bayali ne Asera bwe bali bakatonda b'Abakanani. Bayali si yalamule Sido. Ekuloni yalamule Sido. Ate ze ne Dayana yake balamula Buyonaani. Naye ate si be balamula Misiri. Owessaza lye Misiri ye Osirisi ne Yusufu. Abo nabo be bali erudde. Owulire. Nankani waliwo bano abalina Moleki. Yali Katonda w'Abaki. Naye yali w'Abakanani. Owulire. Ono gwe bakolera ekifaananyi ekyakayana. Kwe gamba bwe bayitibwa ab'amasaza. Owulire. The rulers of principalities. Abo b'amasaza. Kakati oli yennyininnyini Setaani yennyininnyini tebaamuyitanga Bayaali. Setaani yennyininnyini ye gwe bayita Beelzebub. Owulire. Beelzebub oba Osmodiyas gwe bayita the chief devil. Oyo teyalabikanga. Ab'amasaza nga be bafuga. Bw'ogenda e Roma osangayo mumaazi. Bw'ona ogenda e Bungereza ojja kusiŋŋanawo nabo owaabwe. Bw'ojja e Ethiopia bayina owaabwe. Ab'amasaza zoozesa demonies ezaali ziweereddwa obuyinza okuvuga. Naye kaakati ono nkugambye lwaki ye abo bonna teyabassaamu kitiibwa. Bazze babaayaali baali beekuloni abo bonna bonna teyabatunuulira nga kintu. Kiki? Ensonga eri emu. Nkugambye nti Eriya yameggana ne Bayaali ne Asera. Musa yameggana ne Osiri ne Osiri. Ate Misiri awuli. Kakati ojja kulaba bonna nga bwe baatumibwanga be baameggana nabo.
kakati uganga Isaya bamu tuwa mwasu God ya migana nuwati nuwasu God kuli Daniel ya migana ni Beru katonda wa Babylon kuli kwa mugamba asinze kunaba fuka manuwa misa jabudule kwenye seduraji hawa mugamba kubaa migana nuoyo baga anu kumisa mweche tibwa Beru kwenye wesa za kubaa migana na yeye na yeka akati ngaba sigira ba mukama wase abo na bali ba sik ngabo bali mijanga ni barwana era ndo barwana na ba sik na ye masia nyiri buyiza na nyini kintu na ye bo yavayo ne yegira kenyini sadaka ne ruwe wacho wa byagara owulide chowavote kera tekero omubiri nze ngende nkole byagara ayikitanga ebya pandikibwa ko bitabu yaba nabiho abatuku bungo kutesa ku kwali ati ngati bayi plan yo weli ne yejira yeke yeli ne setani abama sajana abakomya ne na afuruma yeki kende ojitege kato ro abama sajana se bacha akola kato ro baba gusi tukira mu kisera kya abama sajana te bacha akola aba abama sajana bona mukama fi abagoba era bamula balwot wa aza kutuba kufuna yaki dumu ya goba nkumi bili no kusoba baka ka goba bameka waro ya goba omusanvu mu maria manga dale bawe baka wa basaza kwana yabakuba basajja bo mu bibona yabaku bona yabakuba twa ono chapa yesu tukira yenyine na ganti kakati kende ya gundu ya imazo kuone jeli jamfu kwa mtungu aganti na mazoku batizuba na sele geta mudungu ezi wala baga nila ko tinafu kutu temi sinde na amerika kaka sinde na sindi kama abanaka abasigi haba gamba bando mwilwane ku wanamu kama fena haba kumetre tuwasi gala no ano ya hindi yechia ilabu abanga jimu kama ufai ya gamba majira tunawa kubango mkuru ya siwe ya mbele aja na enzi tani yiko songa ulebe chigabe kwa sababu cheoge oyo yegu ya megana na imu sukupe suma na kama woy aja kasaba sigiri nilo banga tuwa chakula mkama hafe ya megana ya zama sigiagwa na nise tani ila yegu ya meche mtachi wa mkwee ya gwana ni Beelzebub ye nini the chief, the devil chief yegu ya gwana ni kukubolwe ni chini vitabuka uulide ni chini vitabuka kakati uwaki omuntu uokono uwaki ensoro esubiziwa okuja uwaki omuntu uokono ayogi wakonta agenda kuja nga yuansoro ensonga njagala mugitegi kabona we setani yali afuna oyo gwe yakoleramu okulwanagana ne mukama waffe yafa yetuga n'agwa wansi n'ayabika mu nebyenda nebikola ki ebiyiika size nabalonda naye omukumwe ye setani ekibya mu yakolera omubiri mu yakolera gwo gwayabika ne guvunda oyo yayitabeerera era keyafuru keyafisa be pa umbili kugwari kuzina kuvunda masia keyava sigarawo kubanga yo umbili kwete kukola teguvunda ya alina obutafa yeka auli mwabo bakabona abayimirira abalika amafuta ya alina obutafa yeka kati satani gwe yaronda Goliath auli satani gwe yasindika ganda mungu wa mwenyendo kuima umusajja tumukwati uli ya gwana ya vikamu ikitunga tatini Satani era afufuka mu nakiri ya magombe. Ne bagenda balwana kanyeyo omuntu. Kakati lwaki ensolo eyogerwa akonga esuubizi mu kuno nti alyoka gi kati Satani ng'anoonya owulide omubiri omulala gw'anaayimiza mu kukola ki emirimu gye okutula ku ntebe y'obwakabaka. N'agunoonya n'agufuna kyava ayitibwa omuntu ow'okwonoona ki muntu
Tobo waba mwogira kwa mwyo mtu kubazamba mtu. Mwuri. Ne malaika waba yogira ninaka ni yokana. Nga mwo kubikuliwa. Agamba mtu. Uwe mwendo mwo. Uwe mtu. Mtu. No mfaba ya amba donugi. Ono mtu. Mwuri. Ekisajja teki yude chekali yota. Chagwa ni chagwa kamu. Okugoro na avera nga taina agenti. Mwana akodi la bintu. Oyo tamara gatura tura ngaba nubazei ubaani ba no na gamba mkwale chofora ba chigamba chigamba ensole yu lumelebili ensole yu kubili kukulili yu lumelebili chifana nye jisa omuka huli kakati senka gare nini ya kula ki ya yafayo mtelelo uko mrembu gafika kwa guiti bantu kwa gano kusinze solo ne mchifana kwa nafibiri ya vame jana na maa asaza ni huku msaje tumulapo kakati agenda kuchia sikani agenda kuchia na huu kitubadipina tubadipina mizimu tubadipina wabanyavigi wa muanga wa mkasa wa aliva mami vitega awe zoliki ni kakati mkuni mimi agenda kuchia kakibiru ze buu bie mimi ugena kumulapo mingudu zo mkampara. Jadi mana ini nak kena jengkel apa pun, kalau kita ada mungkin kita kena jengkel itu dia senar tak kopi lah. Dia kan tu dia. Gaya kita pun dia tak cuci. Icipiti. Oyi soko mtaje muna fune chida mchida mshino kujia kulimu kukora kwa seka oyi na huvwe nilu na magerevyo zubulima era ya situ kia magerevyo luo mayo kamba ga magerevyo na magerevyo ayo soko jiba ya huvwe oyi ya nene ambe ni mwari akoro huvwe nilu ono yekavono mkuu kakati chafida kugamba ndi tali samba katonda mwala chichi wabla katonda weviko wali samu chichi the god of the stronghold wali samu chichi wali samu chichi ila msajja wa masaza katonda weviko katonda wa diocese yes ya msajja wa diocese kasozi msajja nava la angira kajidina aliwano yomula angira wikirina wa wikirizia kutuko kulebe ya kali jina liwa za free mbe gamba wa hini kwenye mtida liwa za nchi suga hee kutamu msuzi hee ya gaba ya wakua wa kuwa juu kori kaka tikiecho ono sebo kuhuli bagundi ba papa vero kani gano bako langa mbaba na ye ono chokura ba baga tanga ulide zewa atoko kubawo Jupiter atoko kubawo Apollo Aphrodite bashiko kubera banji nyo obale tubashobora kunyeza matwalo kugafuka na yo moka kamishin kagari ya kwa yeye ya ari mchatu ndio ndio mtu ingira kwa kukua na ndio mereka mahu kami menunjukkan form value, dengan segala form segitu, form manis jari, dengan kami disenjat dengan form begitu. Oi, oh begitu, bi, oh begitu, bi. Kau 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 wa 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 w
kiyo okubeera obw'amaanyi tutandike na mu mwaka gwa mmeka gwabisatu mukumi n'ebiri abajiwekuletina abo bazaayi okutamanyi neda owakabaka gwalombaaaaloma enkaji loma enkaji eri mu bisi eri eri mu bisi bisi kikumi kubanga tugirawo muisirairi mu bisi kikumi nkaaga mu etaano agamba okubeera abaamaanyi babeera bamaanyi mu 333 bc owuli kubanga 333 bc buyonaani yo wekolaki wekubira wegwira wegwira mu bisatu mwasatu mwesatu buyonaani negwa roma nekolaki nekwata eki nekati singa alexander ono yali ng'ekintu akirese kiri wamu sajja bano kyandibalemye okugwa kwa alexander kuba kuvaawo kwa alexander ekintu nakyetemwatemwamu okujja kwokujja kwa waso naye nga bateeka kunyweza bakola amasaddaka bakola ebintu bingi kekikiro kisiiriyo naye ono agambye ati ng'anyoma ye tadiringa na balangira no tadiringa na balangira bano baalina ba princes yagamba ataza princes of the principality babafuga amasaza naye ye agambye olwo tagenda kumusaamu kitiibwa naye ye alibeera ne katonda weye katonda ono katonda musajja naye yayita erinnya lya kikyala ye bw'aba awulira ekintu nti waliwo olubaale omukazi olwoku ogamba eddayana nti lubaale mukazi obaziye be bayita balubaale obamanyi be bamalayika bango bamazi kwaliko omukazi waliwo malayika gwabajayogerwako ani si angel ani gwe wali owulidde bamwitaani n'akabirwa bamalayika bonna balabikira mu kifaananyi kyabasa yeero gye batwalira ogeotuzaitwala erinnya lya mumanya kaka teyagala okufuga kyekyala tonalabako basajja bayita ba kevin tonawulirako basajja bayita ba mary tonabawulira professor john mary sebuufu tonabawulirako ba joseph mary yali awo emawugulwa wanena lugala wan gwe kasoma wamuwulirako wena lugala gwe matata wawulira ku gwe bayitanga kasoma emawugulu bamuyitanga joseph mary kasoma omusajja mugagga nyo joseph maria kakati bo betubiragana n'amanya g'ekikazi naye nga basajja omuira nga bamuyita mary basazeeko erya joseph tebayitaddeko yayita joseph mary nayegati mary aja ago gali mannya abiri ye yosefu maria masoke mannya ge omuyita yosefu aja omuyita maria kegangabakwaga okutegera toyinza butamumanya kubakega naye bwakole mubanabali abazibe bamaaso kati olunyiri lyasomye mujakeberako ku facebook mulabi oyagambe nti matayo abiri mumeka gundi misayo abiri mu bbiri oyinza okusingalayo ku facebook tekuliko nabo mwakanyiza mbwera nga bamaze okulagana naye alikola ebyobukulu kubanga alirinda era alituuka ow'amaanyi ng'alina abantu si bangi balina waliyo engeri gye bakibalamu lwakubanga tetunalumba daniyeri naye bw'omutegendereza nyo munaasoma daniyeri essuula eyo ey'ekumi n'emu ejafuna obubaka okubuzabuzakasinolunyiri olabi ojja kugamba wansolo ng'atansolo ezi baabigatta naye ng'alaga process gye bagenda okuyitamu
Oli nyo lama kumyabi. Nyo na wali wakawa imida mchifuchi. Omu. Aliso msroza. Mchifuwe chuguwa gababa. Ye muna kusini. Alizi kilijiwa. Simu busungu. Na wankubate mchifuwa. Haa. Na mchifuchi. Mwati imidi na umutu. Anyome huwa. Gwabata wanga kitiwa chabuwa gababa. Na ya alita mvilevi ya mirembe. Era aliwe kubwa gababa. Udofwe kwa. Kakati wanubali wazi. Mubarabye. Kakati ulide nijaza. Kasokoro kumineta chula. Olo kumineta chula. Neka baka uovu chiko kwa kono aliko mao. Kijo gano. Era aliga vechi vine chisinga. Echoro vede verie. Era aliga. Evisera. Yobili guwako. Jemiaka. Neje dene nevi kwezi. Nemu vile vyo, wali wa abandi abali imiliro kuwanda ne kabaka obu chiko wadjo. Kati wano na uba ibadi. Ayogila kabaka obu chiko wakonu, kakati ni kabaka obu chiko wadjo. Kati fwe konsani ya feri kukabaka obu chiko wadjo. Era na abana baba abali netima, mubantuko. Bali ye gorokosa, okunyeja, evi kualisebja, neibali kwa. Awo kabaka wogu chiko wakono. Alija. Alija wogu so. Alija chiko kezike vigo. Kezike vige vingi. Nemi kono jogu chiko wadjo. Kejiri wa sobora. Awo. Ne wanku wanda abantu kwa baronde. Soto wali wa maa nigo na. Wakuwa sobora. Na ye. Oyaja okumurumba. Aliko langa wali agara ye. So. Tewali wa. Ayimirira maso ge era ali yimirira munsi eyekitiibwa ne mu mukono gwe tugamu okuzikiriza awalikyusa maso ge okujja n'amaanyi ag'obwakabaka bwe bonna n'abaamazi nga bali wamu naye era alikola byalyagala era alimuwa omuwala w'abakazi okumwonoona naye tali yimirira so tali muyamba oluvannyuma lw'ebyo alikyusa maso ge awali ya vizinga, alidi yako vingi, na yu mkulu, aliko mye chukumu, koyo, chiareta, era na hii, alimudiza ye chukumeche. Yu kachu sama soge, awali ya vige vyo mwusi ye ye, na ye, alieta, aligwa, sota lilapika. Uli, aligwa, sota lilapika. Uvaka wakade wogira kukabako wogu chiko, wakono, kwa soka na kule mili mjibu chibi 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 ya nye tukenda kumatokela huli ni hatuka niwe ni wiko mao ni tutumulie ni itagenda wala ni wankubade wakwa kama kama kusigala utagami tukulibu hao huli na ye avi ni wali yoka wa imilia mchifuchi omu aliso msoro ya mchitiwa mchubwa kama kama yu muna kusini alizi kilitiwa. Simu usungu. Mwakua tena. Na yabu mdubi. Neholi uka imira mchifuji. Omwa alisa. Na msoro. Mchitiko chukwa. Yabu naku simu ndani. Neholi uka imira mchifuji. Ono tagenda kukula mulimu. Ono agenda kuhimira. Uli. Tagenda kukula mulimu kwa kabaka. Uwichiko wakoni. Nakato. Ono na ya imira kuruwe. Wabula kakati chinvera. Kakati oyu ya uli kikwa. Uli. Chigenda kutengeza. Kakati oyu ya uli. Njia gundi yuko ni kakati gundi ya kulaji. Ya kutaka. Ono. Omoi wamu kama kwa yogele ligabo. Enda owa kabaka. Gwafu gila nga mchitu. Influence. Chetwita. Eji mwano. Kakati. Etutumu. Ya soka babulo. Babulo niyo nebira yetu tumoriba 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 batamu za bali bali. Echipela chatu kechetu mechisirengeta mechikende misiri. Kakati hegemony. Political influence. Nebira nga pa farao mivakula ki. Nivu ujiru wangu. Farao na mupira farao. Uli.
okutuusa Musa lwayimuse n'akwata omuggo n'akuba ku ttabi lya bbala. Kaakati mu biseera by'okugulukuka kwa Yisirayiri mu mpisa yaayo n'amaanyi gaayo, Yisirayiri gwali musota guli muggo ogwavuuka ki omusota. Yaweebwa obuyinza okumiramira obwakabaka obusukumira, era obwakabaka obwayimirira okwekaliisa mu maaso ga Yisirayiri yamaze okuzituwa bonna baabumira. Bwe yatuuka Kanani yamira obwakabaka bwa Aroni bw'Abamoli, yamira Ogi kabaka Simanyi wa Bamoli, yamira Sikoni kabaka wawa ngagumira bumizi gumira bumizi owuli mu biro bya Musa bakabaka bataano bo. Era nga bw'olaba omuggo ogwo omusota ogwo bwe gwamiramira emisota gy'abayane n'eyambere gye batatubuulira muwendo kigo baali bakoze, Yisirayiri bwe yamiramira bakabaka b'Abakanani bonna jamira era baagezangako okubyepankako jamira n'abo Mukama bye yagamba nti temukwatanga ku bwakabaka bwabo nga Amoni nga Mowaabu abo bonna be yali alese Bamidiyaani abo bonna yayita batabadde bonna ba Edomu yayita batabadde nga abalese kubanga be baana b'ebuvanjuba mu maaso kasita baagezaako okwepanka ku Yisirayiri bonna yabamiraami gendako mulembe gwa Dawudi olabe Dawudi yakuba ab'Amoni n'abafuga ab'Mowaabu n'abafuga n'ebiro by'abalamuzi abo bonna owuli eggwanga eryagezaako okusituka Yisirayiri musota owulidde gwe musota ogw'ekitalo ogw'ebyamagero gwe muggo gwa Musa yamiraamiranga obwakabaka bonna n'abafuga. Kaakati biro bya Yisirayiri ngetende bulungi bulungi ye yakuba ku political influence ey'abamawanga n'ebeera nga tewuli kika mu biro bya Dawudi. Dawudi yagwako Dawudi ensi yonna ewulira Dawudi bwe yakuba Goliyati, era influence n'ere waffe yakola ki yatuuka teri atakimanyi King David eyakuba Goliyati ejjinja n'akukola ki Mukama kaakati ekiseera ekyo nibagiranga okutuuka ku Sulemaani nga toyinza kuwulirayo mu biro bya Sulemaani toyinza kuwulirayo kintu na kimu. Obwakabaka bw'e Misiri nga bwazikira, obwakabaka bw'e Misiri bwe bwazikira, walwawo okukyalwawo okufuna obwakabaka obw'ettutumu kasa Yisirayiri ave mu Misiri Farawo n'akaaba ne bamukaabya ng'obudde busaasaanawo n'atema emiranga waawo Musa gulira muganda munsabira omugisa akudabije n'awoloma tewaddayo seggwanga ndala lonna kukookulima eyayimiranga abalamuzi nga bamulya abalamuzi nga kulya ogambe gwekuli ngalo musota owulize tewaliwo n'omu yagezeko kuyimirira bonna baasirika Yisirayiri n'egenda maaso n'ekitiibwa kyayo jiyo jiyo. Abafirisuuti baali baleeta ejja lini ne bakuba bubinyo lwepanga okunyaga essanduuke ne bagisesemba busesemi ne bagizza ne baswala ensi yonna ne mbanyaga ati bali abaana n'okujja ewammwe tebajja sanduuke yabwe yokka eyinza okubakuba mena ne bamalawo kwegamba influence politically ey'abamawanga yafa. Yisirayiri bweyimirira amawanga gonna gatuula. Sulemaani n'afuuka nga Sulemaani nga yekayika yazuloka nga yasinga amagezi, yasinga Abasidoni amagezi, yasinga baani, yasinga abantu bona ensi ezo zonna zonna zezigenda Yisirayiri yefuga okutuusa Yisirayiri yegenze wangamuze olw'okusobya kwayo awulire okutuusa Yisirayiri wetundibwa mu Basuuli kubanga yatundibwa eri Abasuuli netundibwa eri Abakaludaaya. Kakati Yisirayiri bamulimbisa engula ng'ekata eriyo ekyo mwawulira ekigambo ky'abagamba kye kiyitibwa omuti guno omutinyi okola ki okubwatula gusudde gukunkumudde amakola gaagwo ebiwuka bye ne bizika neefuuka matongo became desolate like a desolation ensi neggwamu abantu ensi neezika ne bagenda buwanganguza ne bakaaba olwo n'olw'okuwulira nga bakabaka b'amawanga batandisa okola ki bwe baayonoona owulidde kati ekitiibwa bwe kirabika ekya Misiri ekyafa edda nga kaakati kibu
kutidwe na Syria kubanga ya soka ya jila isa hili yomu nosu na jitenda mwasuli wa Syria nisi yeese manasa wa amanyi yeese manasa wa kubili wa kusatu wa kumasa baba dema amanyi urukakati isa hili yeka alewa itewe la yoka na uri yaka atekundi ya superpower chogona manele yeru nga kujirika ziyo kubwayo superpower kubwayo amanyi gaya chekagabana na mtu mna teba jidumila jidumila yoka teina adagano na UA it never ratified, it is not a member of the UA yoka teba jibogorila teba jimanyira teba jikulembera niche wagula niyoko lena bibi wacho waba uliwa vereka na ye uliwa veka na agenda mbusuwe tutumuli ya mawanga mara nizioka likole nizioka lisuka neka iti ula mese nizioka zivayo nini mbibu nizikula kwa mundela kare nuka akano mwena angi kuyambiana mbuanga angusi kakati wa Syria nesuka Syria ya chitaru baka tunda baka Syria vamani vamani uli yuda neyonu una uli umuwala ne mwanyina ne muganda we ne bunona kakati yuda bunona uyi kakati ate kisiwa bakaludayo ne bero wagu ne bawamba na basuli ne bakakana kakati bakagaya ne bagenda we babiloni ne banga babilon buyona aliyo uyi no kusifuka kono na kwa yisa hii bulivena fuwa bali ne bakole okutuke lulu kusoke kwa hivu wacha awa nikuwa tindiku wa msumbane ni gaziri sana ya wako lulu mkono kwa hivu kumasia wani echi chaba vila mkono kwa sana ya tuwe neba chuona singa bara mkana basa kwa hivu mkono kwa hivu mkono kwa hivu ya gamba kapili kwanga ite kwa kuwada na kumisai kwa hivu na vio guai kwa hivu guai kwa yata suma ni guazi akari ya mchawani wani ya gamba ya kapili chote neka kwa kwa hivu kwa hivu kwa hivu kwa hivu Uli, na hata mkuu kwa hivyo kwa hivyo. Nusu isi labi ya manga, hivyo tu kia. Sanyi ya nabado kabali tu mamu, kundaa kwa kenge hivyo hivyo. Kwa kumaliza Roma, chechaji wa amaji, unesi tuka nivira ya chitarumi. Kasi yevu ya gena, negano kusuri ya chini. Paka wefu sero ni kuroma ya soli. Ama kuru neba. Neba ni chichibwa cha batu, manyaba tumibabi la uwe bai. Na kakati ngasika, katoja uja politiko influence. Heji mwene gafita dhuli. Wachimanyi te kanisa baya imi zila. Echitiba cha Roma cha agwa. Wate Roma cha vange goro kuketeba abachi. Abakiriza. Teka uli fika. Amanyi za yu bajibu vange. Nizimu mbajibu zi. Nabaji sata ganya. Nabaji sata ganya. Langa wano bano nye wakati wate machi abarama. Nipeji cha genda ma. Kasi kichari to. Nga goro kute jiri. Okuwa enyimi zomu njove zaya kakubati kuna kukwa pente kwanza enyitwe ni jiba kebi hivyo jaka abaroma ni wale kumri uwe wase kwa seje tukumu havi nge mvii tezija bada yu wabene vachini mwati haba vila munu uvru kwa waka waka waroma vata ni kukaka abu naba kerudu kukwata wali ya kubu kwa salamu uwezi uwe chitala na chile chunga baka baka uya gane tu baka baka vensi besa na chile kakika jenge uli baka baka mbasa ndi kukwesa na kajige ama nyange chalibu gara nika mkama hafo ya imi za kristo ya limu yisi la jili baka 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 kankana kerode ya kankana uulidi baka ndi kukukankana ekanisa ya imi za ekanisa ya imi za eline mili ujayo emiramu ensi evate cha ina tutuma ekanisa ya ino kugenda mchi umaso setanya ino kuruana kulanga kakati ya mata kakege ya rekika abata cha sibu hame chitiu ya kanisa Yesu Kristo ya kwa lakisha ya lakisha ukuhuli janga maungi zetu senti milisi ya hili ya ilo msajia ya sikizewe uwa ni abagwa abasajia nebago uka nebata ya niko kujukiza hapa fuku eche kigambo jaka anga baka baka bensi sebaba bagororo mkono kwa hivu kanisa ukuwana na yoku jisa anyawu bonga baro uweza niki kristiani ke is a political movement. Baka nukuru waka waka wapwe. Chechaba uromi. Influensi yawe ya amai. Katika influensi yungu kanisa katika kanisa yeri maki. Yeyogeru wako. Jita kujitimuka. Yeri nyo wabu.
era basajja bamaze kufa batume bavuja okyovola ba Uganda agamba bakigalogera kuwoolo munafe tawu kyajoka ati kuke muntu okoze ekimugaana okubikukakkanya mu kikola ki mukimanyi bwe naliyo saaka ensonga eri emu kubanga fe abatume kikyali kati ngaetutuma teriyinza kubeera lya mirungi ebiri papa ne Pawulo ne Yokaana tekisoboka oli yali alina kujja kutwala kuyimirira mu mulimu gwa bano ebintu bino bibiri kamba buliye tebisobola kuyimirira omuggo gwa Musa ne guyimirira oba omusota gwa Musa ne guyimirira n'emisota gyane ne yaba yayiyimirira nti bakolewamu omulimu tekisoboka ekimu kiteka okusaanyawo kino waakyo kyova olaba Kristiyaani tebwe yayimuka negenda mu maaso twatandika okubeera nga tukyategeera bakabaka bangi wabula bakabaka b'ensi ne bagenda ku likodi okumanyibwa nti gye bali kukwata jambiya ne batta abakkiriza diokuletina yasebe bano Konstantini yasebe bano ekyo kyokka nga kye kibawugikikako nga bakuta ejjambiya sitaani okubakunakibaka naye ettutumo lyabwe lyalyo likoze ekyo kaakati kisebo ensonga mukitege nti omusiige oba yeekaalu nga tujja kugiyita yeekaalu essabu kubanga mamuli yeekaalu y'omwoyo omuntu kakati bannabbi b'obulimba bo boti nabo ssabu lya Setaani nga mwe bwe muli yeekaalu y'omwoyo omutukuvu ne bannabbi b'obulimba ly'essabu lya Setaani mwe mutenesa omwoyo gwa Katonda guli mu mmwe owulire n'omwoyo gwa Setaani gulina omubiri ogugutereka naye omwoyo gwa Katonda gwe gwali ku Mukama waffe Yesu Musa kubanga agambye nti omwoyo gwa Katonda guli ku nze oyo yabeera etterekero omubiri gwe ye gyali etterekero lya Katonda Katonda kennyini yali mu ye ne Katonda gwe mwoyo kubanga Katonda gwe mwoyo naye omusibe tubagwandika okumusiza mwoyo ne mu mazima kaakati obanga omwoyo gwa Katonda oba omwoyo gwali ku Kristo ku lwaffe ekyo Katonda yennyini yali mu Kristo era ekyo tekiyita masiya ago ge mafuta genyini agali mubiri oguyitibwa gisa ekikyo tutegeeza awuli kakati ne Setaani kennyini mwawulira obubaka bu ne Setaani kennyini nyini awuli yali mu Njuda ekika kyote ng'ameggana n'amazima ebyembi owaffe eka y'alina obutafa naye owaabwe afa ng'abantu be bafa afa agambye nti oli muntu naye ne weeyita Katonda ne bw'oli egulumiza era olisibwa emagombe si bwayogera mu Ezekiyeri 28 kakati omutuba owaabwe afa kati kiseera kyatuuka edesilamutyakwe nafa bano baleme kukulinda abategeeza paapa omubereberi ye Yuda Isikariyoti mukitegeze si ye Petero ndagala olwaleero Mukama atuyambe ekintu kino kirongooke baleme kukulimba nti paapa atudde ku ntebe ya Petero nedda paapa atudde ku ntebe ya Yuda Isikariyoti owuli paapa Petero gundi Yuda Isikariyoti yensolo ye Setaani owulize sinze na balonda naye omukumu ye Setaani era agambye tubamala okumukoleza ekitole Setaani n'amukola ki n'amuyingiramu n'atula mu mubiri ogwo Yuda Isikariyoti ekigambo kyatugamba nti amakulu gwe mubiri gwa Setaani Yuda Isikariyoti ekigambo kyatugamba nti ye Setaani ng'ali mu mubiri kakati paapa yensolo ensolo kitegeeza Setaani ng'ali mu mubiri kitegeeza kakati Setaani yabeera mu mubiri gw'omuntu ani yali mu mubiri gw'omuntu Yuda Isikariyoti obanga ensolo ye paapa kakati paapa atudde ku ntebe ya Yuda Isikariyoti so si ntebe ya Petero tebadde okukulimba atudde ku ntebe ya Petero paapa si ye musika wa Petero paapa ye musika wa Yuda Isikariyoti wawulirako olumbe lwa Yuda Isikariyoti gye baalwaliza owuli eyadda eyatwala obuweereza bwa Yuda Isikariyoti bwe yakoleranga mu njiri ya Matiya yasikira buweereza teyadda mu kifo kya Yuda Isikariyoti yatwala obuweereza obwo Yuda Isikariyoti bwe yasubwa
bwe yasubwa bwamujibwa ko bujibwa ne katonda bwamujibwa ko bujibwa no mulumuntu ku chogola bayide sikaliyo tiyatuka kupete konte omoyo gwa katonda gwaite kuyinza kutula kuki uli kakati ono Matia yatwala ki kubanga ono bwe yajja okuweereza obadde ogere nti akuba akatigenda kwe mumanyi nti Lucifer ye Satan bwe yali ng'ali mu ggulu yalina obuweereza kitono kimanyi bulungi bamuyita kavali isera tiyali kerubi akola ki abikkako obwo bwe buweereza bwe yalina mu ggulu yalina obuweereza bwe yasubwa kakati ate n'amala na manufacturing obuweereza obubibi self made ministry kakati yuda sikayo bwe yabeera ne mukama waffe afaanana nga Satani bwe yabeera mu ggulu yalina obuweereza ne mukama waffe yamuwa obuweereza yamuwa obuweereza bwatikanga akwatirisa eno ng'ali mu njiri yakwataga ti yakwatanga ensawo obuweereza awo ng'ali mu ggulu ye malayika yasikirizanga katonda n'atakola ki n'atalazikanga kwagala okumulazikanya aziggulawo kona abaggulirawo kona n'ayanza bwati obuweereza wano mu njiri bwe yali yamukama waffe Satani ng'ali mukama waffe yamuwa obuyinza bwakukwata amusawo ebyomubiri yamanyi abikozemu ebbanga ddene kagati kati obwo bwali obuweereza bwe kati obwo obunyalala kiri ate lwaki desikaliyoti basi yalina n'obuweereza obwali obulungi Matia bwe yatwala ate nga ye Satani ye ne Satani yali abateko n'obuweereza obulungi ate mulobe bwali businga obulungi obwokubeera kerubi abikako kaliye n'obuweereza era obuweereza obulungi tebumala gasuulibwa era obuweereza bwasigala kitegeeza ne muggulu ekifo kya Satani kyajjuzibwa okitegeeza ye bwatyo bwagenda afiibwa ngefo nekyokuti batuzibwa nekyokuti batuzibwa ekyo kyekyo naye nga yabaliwo wamu nafu era yabaliwo wamu ne bamalayika ba Katonda abatukuvu owulidde era yali munyeenye ng'erinnya lye ye Lucifer ekitegeeza emunyeenye yenkya the morning star the bright morning star owulidde emunyeenye yasinganga okwaka yayaka nnyo okusinga banne owulidde nga bw'olaba emunyeenye ekeesa obudde neyaka ennyo owulidde endala teziyinza kuvuganya na musala gwayo mugimanyi ebeera ebbanga waliri gye bayita sibantu bannaffe gye bayita alifa jiri abasiraamu ebeera awo neyaka omwezi guyinza okubeera oddawo eddingali eryawo nga byebifuga ng'endala tezaaka kwenkanaye owulidde yayitibwanga emunyeenye eyenkya ssebo yali aya obuweereza bwali bulungi ne mu njiri ya mukama omuwanika yali omu akwata ensawo teyaliko depute yayuda isikaliyoti mutabani wa Simoni yekka ensawo nga yagina tekwatibwako omuntu mulala bw'ojja kusoma ebyalikolawo waliwo olunaku Yokaana lwe yagikwata nga tekikuganya takuganya bw'osomangako mu byafaayo muggulu olabawo nga waliwo olunaku Lucifer weyaddira ekifo kye n'akyazikako omuntu omulala n'akyazikako malayika omulala n'akola ye yekka yogerwako nga kavalingisera nti yekka yali kerubi akola ki abikkako ye gw'omu bwati ye yalina nyini buweereza obwo era nga tagabanga buweereza awo owuli era Yuda yagenda n'ensawo ye yadduka nyo n'agenda n'ebipaka ne Satani yadduka n'okuyimba kwe yakanako ekyo kimanyi kyo era ayimba okukamala era olwamala okufuna omulangira Kenya ne batandika okufuuwa ennanga n'eki okuba ennanga n'emire tokimanyi kyoyo azaala abatula muweema nga balunda simanyi ne bakuba ennanga n'emire yatandika yadduka n'esoropa yadduka n'ezatula
kitabu kyenyimba ya myansa nakyo akirina amuli kiti yaduka nakyo ngai desika lyo tubiyagenda n'ensa kutyagire kera basi kera wakiriye gire kera bafalisa bigishule wa fanisa ne music ye na no kodi no kudu basi bona baserebu bona banaka ni bagwagwa bwe basi mu kuba ita serebu mu music mu fafaga kakati mukama yebo yayimiriza abagalana ekyabo kyali kyange abantu abakayiye nyimbe nyingi mu nsi betumanyi betumanyi ko abakayiye nyimbe tebasimanye mu kanisa nina Suleimani yayiya ennyimba 15 netuba ne Charles Wesley eyayiye ennyimba 6 owulide mu nsi waliwo muyimbi nze mbayimbi bemanyiko mu nsi ne gundi teyaweza nyimba 10 ono Franco Muzayi bamuwandikira buwandiikizi amabaluwa 28 nga bamuwe bazoola okuyimba naye si nyimba baluwa si nyimba 28 ne John Wesley alina ennyimba 6 yasinga ne Suleimani wa 15 oyo ali mu kanisa ne Charles Wesley n'akakaagake ali mu kanisa batwageyo wesi newankubadde Satani yadduka n'enjatula teriyo muswansi atenderezebwa kafumu kuyimba ennyimba eyali awandikiddwako mujja kunoonyako ku neeti mwetegereko teriyo ab'ennyimba ennyingi tubasiŋŋana mu kanisa ya Katonda kakati ky'ova olaba nti kiki Satani kyeyadduka nakyo yatwala ebitonotono ate n'abitundatunda nabi bagola abayuda esikalioti sente zonna ezaali mu nsawo ya mukama ku zonna yaziya n'azimala mbufu tusalu ya mutundamu ebitundu bya feeza 30 ate bibira bikamuki kakati kiki ekiri mu nsawo ya Satani ey'okuyimba kubanga ekyali muguru yakira n'akimala kakati ekiri mu ttendo lye ettendo lyabba ku Adamu ne Eva akopiateka musa kubanga Adamu ne Eva tebatendezanga Katonda kale nno ekigambo ekyokyo kakati wabaddewo ono gwe tubadde tusoma katumwogere kubanga mbagambye nti ng'amaze okwogera kabaka w'obukiiko bwa kkono kabaka w'obukiiko bwa kkono n'akomaawo n'emirimu gye nga bakinaalaba nga waali tavuddeewo naye tutumu egimuni yefuwiiti ekitumu ebisse kaakati oluvannyuma lw'okukakkana waliwo asitukawo olwali wali okayimira mu kifo kyo omu aliisa omusolo akitiibwa ekyobwakabaka naye mu nnaku si nyingi alizikiriza si mu busungu newankubadde mu ntalo kaakati obwo obwakabaka obwogerwako obwo obwakabaka butiitwa byzantium empire engeri gye bwavaawo omwana wattu gwasimbulwa mu ngeri yakusaagasaaga si mu busungu kikatonda yabukuba n'obusungu bwe n'abusanga si mu ntalo abanaakani bwe bajja okulwana abawarabu bwe bajja okulwana baali tebazze kuwangula kubanga baagezaako emirundi mingi nga balemererwa naye omanyi baayingira batya agambye nti mu kacyankalano kano bwe baali nga bagezaako okukola ki okulwana nga bayima waggulu ku bbugo bakasuka ebiyinjayinja bagira batya nti abasirikale ab'obwakabaka babiriza nti balina oluggi lubeerabira okuggala olw'ekibuga lubeerabira okukola ki okuggala akabi katuguddeko abaana batulunji balina oluggi lubeerabira okuggala bano lwe baakola ki olaba nti kyokugeza nti bano baayingira mu nsobi y'abali
ensobi yaabo ne gabafuna gamba titwasize kitukoze ekintu ekiriruki nekiwa omulabe amangu okuyingira kyova olaba bwe yayingira olutalo lwaliga lwakasayirwa kati olutalo lwali bwe lutirwa kabaka yaraba ogwa kabaka bebugenda naye kyava kiti ekikalanaga kiragwa mbasajja n'atanga ekitala ebyabiriza tebadde nkukola yabula bubuzi tewali n'omwayinza okugamba ti bamutwalanga musibe tewali n'omwamanyi kiki ekyamutuukako kuba befuukaawunga amaze okutyanga ekitala nadduka n'agenda yeesula mu nyanja tewali amanyi ku kikono ekyo kikono kyekonstantinopo tewali n'omwamanyi kiki ekyamutuukako niyo gwawumukeke basembayo okumulaba ndigantu ajeyambudde nga nakutta ekitala kumaliriza nti obasiramba wambi ekintu owulize kale kaakati agambye nti munange ne wayimirira nawe ekiseera kyako kaakati ebyo ebyali ekitumu kati oba paapa nga tebunaba kusituka mu kutumu gyabwo owulize Constantinople yasooka okukola ki okusituka olwokabuka byizanti nabagamba nti ab'oluganda abo be balina erinnya lyabwe ekumen nti be babuna wonna bebensi ki yonna ekintu kyonna bwe bakola ki be bakirina kaakati wulira ekigenda okuzinga kati wuunajja oluji lwameka 21 soko ddeyo somo olwabiri eyabiri egamba newalyoka wayimirira mu kifo kye omu aliisa omusolooza mu kitiibwa eky'obwakabaka omu aliisa omusolooza mu kitiibwa eky'obwakabaka naye munaku si nyingi alisikirizibwa si mu busungu newankubadde muki mu ntalo aliisa omusolooza mu kitiibwa eky'obwakabaka gamaafe lwaki agamba nti aliisa omusolooza mu kitiibwa ekyobwakabaka obwakabaka bwa Constantine gwali kyemeza kugamba bwafuka obwakabaka ninga tegwali batebakabaka obwakabaka bwali naye ekiwa ekyali obwezikuga giyite disitulikiti ya rumagedeni yafuuka ekiseera okumeruka n'emeruka yokka ate mu kumeruka bweyimirizaawo abalangira baayo teyimirizaawo batabani ba Constantine no si batabani ba Constantine oli empula nti bwe bagenda amaaso n'okutwala ekintu aa bano batandika kulondera bantu baabwe bennyininnyini bwe bagendanga balonda ate era okumaliriza abo abaali mu mulimu ogw'okukulembera gye baayitanga ekkanisa ya Buyonaani babisopu baani baani abo bwe batwala ki ekintu nga balinganga abasolooza b'omusolo oyo ekintu kyamerukira awo kyatandika from a humble sort of nakanyiki from ekintu ekitandibadde bwekityo kugamba kyafuuka ate kyuka amaanyi ag'ebyobufuzi agasituka nowooza aliwo obwakabaka obwali obuto mu nsi tebugamba nti ffe tuli bwakabaka bwe Roma babuyita bwakabaka bwe Constantinople Byzantine Empire is a new empire kyagamba nti the new Roman Empire naye butwala erinnya ddala awulira bwamala emyaka 10 bwokka nekukola nebugwawo from 410 nebugwawo mu 1530 nemeka awulira nebukola ki nebugwawo nebugenda bwayitirawo kambule nebugenda kaakati owulira bwayogera nga bumaze okugenda tezaali ntalo za kitalo nti ze zabusanyawo bwe butyo nga byakusaagasaaga obwo nebugomaawo obadde ogamba olwokumeka ne mu kifo kye mweyiyimirira omuntu anyoomebwa kulidde obwo nga bumaze okugenda kaakati bagenda okuleeta omuntu anyoomebwa abadde muntu buntu tabangako mulangi muntu buntu n'akola atya gwe batawanga kitiibwa kya bwakabaka gwe batawanga kitiibwa kya bwakabaka muntu buntu anyoomebwa gwe batawanga kitiibwa kya bwakabaka naye alijambira eby'emirembe era aliwebwa obwakabaka olw'okwegonda.
yali mukadde wa kanisa. Abakadde be kanisa siki. Wawuli agaronga na baba we kitibwa. Wawulira abakadde baba wange kitibwa be Petero be bani. Batukanga bakabaka bensi ne bagira ne baba samwe kitibwa. Kubanga kitibwa kya kabaka. Ekitibwa kiba kya kabaka se. Nchi wawu kwa ngechitibu echi. Kakate kitibu wa papa chawe wa kitibu wa chawa kabaka. Mwuri. Era kakate agenda kuchara mu Uganda. Nga kabaka. Nga politiko lida. Munda vya mfuzi. Yaba baba. Bamu kuma na maje. Era wana jona imi ya watu. Uja kuri yanga baku. Uyimba lwe vetikani. Uyimba lwe guanga. Elitwa. Fatikani. Baruka baku beno uyimba lwa Uganda. Uli, hatu langa minabia mufu, ainana ababa kabisa. Uli, ababa kaba papa, bamba sada ba papa zaita, baba itaba nyusio. Ye popo zi ambasada mwati. Yalo ya waitaba nyusio. Uliso wa waitaba liget. Nemu latin, waita nyusio. Uli, elaba jakuja wano, jakuwa na bemuru kazo nazi itauza avende la ono political leader. Agadi, yali muntu anyomebwa. Gwe batawanga kitiibwa kya Bwakabaka. Naye aliwe w'Obwakabaka olw'okwegonza. Yasooka kwegonza ye muntu wa Katonda eyo bakati ba kanisa bo. Bakulu ba kanisa tebayingira mu lafuzi. Ye era n'atekanga w'Obwakabaka nga yabatikkira ne bali w'Obwakabaka. Ab'esipotu bo, ab'esiteyini. Bonanga ya bateka kabe ikaraba wanga ya bateka kuu. Kira chatu kanaba mga ikabaka wabaka waka. Na wamita. Wamita kuda father of the world. Kuyo tata wenzi. Baba wa taifa. Tata wenzi. Kuli. Ye. Ye. Bamita. Is the. Nothing to come back. Yaringanga the king of the Holy Roman Empire. Bagita the Holy Roman Empire. Wati bagita Holy Roman nje Roman tukufu. We wakabaka wa Roma e tukufu. Muli wali wakabaka wa Roma e nkahafiri. Kakati kutukendo kuchaza yono yenina yende wati. Yarimu ntu munaku. Atawe wanga kitiwa cha Bwakabaka. Wabula ya mali hivuwa na uwa Bwakabaka. Elaka tukata. Elanga ya ufu na mkwego. Aso. Dekonsebe ya peze. Kutuliwa sigile. Kutuliwa kundaro kito. Kutabaganya kutabaganya. Kutu ingila mbi ya ufuzi. Yetu mipata pata kwa katunotono. Kutuliwa kumpi mpi. Kutuliwa kutia. Na hivyo mchigile nyo tujira tujia ye chitala walo chitala choku mkwiso kia tuwa. Na kumwiso tujia hivye ngeri ngeyo. Na agenda angaruke kintu. Kukutuka uya mali weza. Na chifono. Kakati uwa. Kakati uwa mali wako ingilo mwende wa ingi denga yezwa. Kakati uwa atuka mumaso. Mwrabi waka kanyande. Matuka mumaso. Yerigi maso jetuwa nsoni. Nata samu kichigo. Katuanda wachigo. Manya hata samu kitiwa kwa katunda kajia jave. Mbabasi nzanga. Na hata samu mizimu ya kitiwa. Na hiyo kumile chintu ya chichi. Katunda uumugini. Uli. Era botuka. Botuka eroma kezeti kani. Oya gugumizi. Kechipana nsabiki la maria. Era kekiru msabu. Ekule kezeti kani. Uli. Mugasi na kela abiki la maria. It's a kid. Ugende Rwanda, ugende mu America, ugende Kenya, ugende wa ekifana nyo chuchuka, oyu mkazi, kujo kusima na uga. Ayari na ama, niemba gama sikakaya munga hali masikana. Hazani na kumatu kuhu yako, kari ya yama na mwili, kumumatu kujo kusima.
yeti gamba se tuba dena chwe chwe piti lamba sibu mani goyo na ye abantu wakata mani kafiri abantu wakata abantu wakata kula kwa chitibo chapapa kwa wakata kwa chitibo natuma gimile wana kwa chitibo chapapa kwa wakata kwa chitibo chapapa kwa wakata kwa chitibo chapapa kwa wakata kwa chitibo chapapa kwa Baba mubayini, huli,
yobaita ba Indo-European. Indo-European kiti abazungu abalimu omusaayi gw'ekiyivu. Kati bomuli aba Indonesian, ekisongo okulinako ekigambo Indo, owulidde. India, owulidde. Abo mu Indonesia, abo ba tujja kubaita abazungu abalimu omusaayi gw'ekiyivu. Ne Pasha, Iran, Buperusi, nabo nankani ba Indo-European. Holiday. Nabo bayimbi abalimu omusaayi. Banya bazungu abalimu omusaayi gw'ekiyivu. Kubanga yindi erimu Asia. Tovola babaita za Asianese. Holiday. Naye nga kise cross breed. Holiday. Abayindi bayinyini pure. Abayindi bayinyini pure bebali mu buyindi. Mu buyindi. Mpakistani, Sri Lanka, abayindi benyini pure. Leo ujia kusingana, aba Mesopotamia, uulidi oba Buperusi, oba Iran, bazungu, balimu omusaayi, gwekiyivu. Indonesia, gwekiyivu. Nama wanga gamala la gali awa, uweka, kwekwe, katine Roma, ulecho gwekiyivu. Elimu omusaayi, gwekiyivu. Era singo n'olaba baba abaroma zenyini n'otunula n'ebifaananyi by'abaroma ab'edda nga bwe baazimba ojja kulabira ddala ddala ekifaananyi ky'abayindi naye ndowooza wano ate mu ggwanga erisinza ebifaananyi ebyaka by'edda bya buyindi kubanga buyindi bakatonda b'erina gwe toyinza kuba olaba zaala n'ebikulekule kwa si nzo mtu na zaale ente mtu na zaale umana nga wune chichi kia anti mchifu haba hindu kare ya guanga ya haba hindu guanga sami zeli hachi kare rom oro kubaba imo wa sayo hini kia kile kutu kia haba chisogola batu wa chifu anda ya nabi kwa hivyo kare guanga na mtuanga ilao ujawa ni mpawri ya kwezi siti ya there is no authority ya gamba all authority comes from God teri authority teri ujimza mtazwa teri katuwa wani wana kwa gamba teri kwe ya kwezi siti ya mtazwa teri ujimza mtazwa Ne ise kibambu seka ago kumakini yoku. Yoru kumai katuanda inanyi nivu nyinzo woku mchiko. Amanya agafu ganga mbaka waka doplio ni behind him. Niemu kama uyalinda yoke agafu wakote mbili. Katuanda ya ujira mbaka waka wabaya baba. So sisi tani yoya alali mbaka ya wakumi ya waka waka. Machi azi kikatuanda ya siri kanari. Yete mluhoza kiyo, yaga kambu kujiko mkuliso mudo ongea ndo yukote kwenye kwenye ni mabu nika. Aoli, benu naguka nilekweka. Saja na mkwa roku nyo mudo onga, benu uo mita nga astayi nita ula vika konga vula ba elia kwa ya vula itabaya ina gano kuzambiro nika, mili ya nilita. Yo benu uo yaguka nilekweka. Okunta, nabuka mbeleza ya gancho, zira ukunta mkutani nilekweka. Nagaanza katonda wa Yesu ili mumtia. Kwa mwingine. Ndani somo ndo ndabirwa liuga. Au ne bado. Yeye mkama kwa asili kabwa kidegu niza ni bagama zinyo. Kafari chovola chichi kigambo yo Paul kanje kwa soko. Kiki. Yaga macho liuga kwa kitu. Ni uone aba ngo muzimu go gwa ko uwe. Katonda ngagami chichi kucheko. Ukanda kuita muzimu go ah chichi bakye kutoi utagula. Nisile katuwe wane kwa ya tusingo wanga kututeka kwa magwewe kome kecho tukubisa mungu ya mwele kutubile na ya na ye sibuli kukui hele sibuli kuyenza kutubile katuwa kwa ya gancho wano sibuli yenza kwa ya hiyo mwele yu ya hiyo sibuli kubela mechi kwa na gano sariko lezi ya mani na kinka katonda wa mwele katonda wa hivyo gonga ya mwele kukumusa kwa hivyo kagame kwa todo wumu. Ni mungu sika gwe wawu soroki. Sika tuonga.
Ya, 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 ya
Ranzi mwezi mlamu kumuni ya jibuga
Thank you.
I want to